Bino abatuuze babyogedde bwe babadde babagasa obwereere abaweereddwa gavumenti ng'abasoba mu 10 be baganyuddwa mu nteekateeka eno. Abatuuze bano nga bakulembeddwamu ssentebe Wabnuseere bategeeza nti wadde nga gavumenti yateekawo enkola ey'okugabira abantu gaasi ono okubwereere, wabula 10,000 egyateekebwawo kizibu gye bali nga bangi ku bo zibe ku byanduulu. Ssaawa eno ku mbeera ya y'ensimbi nga bw'eyimiridde, ndi wano abantu abamu 10,000 gifuuse ekizibu era abamu batambudde bamuleseewo gaasi ono. So abantu baffe gavumenti bwe beesobola eyongera okubongerezaako ku ssente waakiri baleete 5,500. Twagala batusalireko ku ssente za feelings, ssente z'empulidde nnyingi, mbadde nsaba batusalireko at least zibeereko wansi nsi bangi n'ekirala era nga tuline ku kino nga n'abaamasannyalaze nabo bwe bakola ki, nabo bwe batetenkanya batuteeke ku mutindo. Ssentebe Lubwama agamba nti waakiri baaliggiddwako 5,500 n'ekisobozesa buli omu okufuna gaasi. Gavumenti eyongeremu okukendeeza abantu bamufuna mpola tebasobola kumwetuusaako kubanga refilling ow'10,000 ng'ate abadde tasobola na kugula nsawo ya manda y'6,000 ng'ate ensawo ya manda esobola okukolako ate ebbanga ddene okusinga ne gaasi. Nsaba aba kampuni ya Starbucks bakendeeze ku miwendo gya refilling omuntu mufuna mpola asobole okufuna. Yasini Kayongo nga musomesa asabye gavumenti nti waakiri yali twaliddwako ne masomero kuba bamwetaaga nnyo naddala mu sciences. Laboratories ez'amasomero kati bwe tuba nga gavumenti etusupportinze abamasomero nebeera nga etuwaga cylinders zino tujja kubeera nga kituyamba nnyo. Baabamu ku bamufunye balaze essanyu era ne bategeeza nga bwe bagenda okukendeeza ku nsaasaanya yaabwe ey'omu maka. Bamutuwadde mu mbeera ennungi asoma kagasi kano nakalamuza bo nkali 20,000 tuwasasuddeyo emitwalo gyaffe 10,000 kubanga afunye ekyobwereere era nze kano akane nkatwalira maama wange afunireko asobole okubanga embeera emugondera kuba kati mukazi mukadde nze ebyange nja kuyiya mu maaso awo leka nsooke nkole ku mukadde. Kino ekintu kiyinza okunkolera omwezi we nandibadde nkozesa ensawo y'amanda kati bwe naaba ffenna tukozesa gaasi kitegeeza obutonde bw'ensi bujja kkendeera okukola ki kubanga buli muntu ajja kuba akozesa ki akozesa gaasi. Nze Robert Musanje kwa Bukedde TV.